Munaye rero omukyala gwe tugenda okwogerako gwe tusipootinze omukyala ono abadde abeera Bungereza era e Bungereza yaluddeyo amaze emyaka egiwerera ddala nga 13 twabadde tuli awo nga bw'omanyi yakusemba okubeera eno bamu 2017 nga unaagobye ku airport teri mukyala mulala olowooza twogerako ntwogeraku Ritah Kaggwa itakugeno banja abamumanyi ku social media olw'ensonga blog omutawaana tulude nga tumulaba ku Facebook mpaka Facebook pages zagendanga zekyangamu awo Facebook n'agikoowa n'amala n'agenda ku Snapchat nadaga odiringira ku Snapchat eyo neera erinnya yasigala yakola kyo olwedde erinnya yalikolanga brandi nene omukyalo ono aludde e Bungereza eyo kati gabo obimanyi mubbanga omanyi bw'oba okola emirimu ebiseera ebisinga si buli omuntu obeera omusanyusa mu mirimu gye gyazaakola egy'obwa bloga ffe abamu gwe tumumanyidde ku social media yazaakolaidinga n'abantu bangi nnyo azaakolaidinga n'abantu bangi nnyo abamu yafukira ddala Mpala nga omanyi abantu abasinga nti oliba balina ebintu bye byakola oba ebibi bye byakola oba emizanyo gye gyazannya olina gya n'abyogera nga ku social media afuuka omubi nga bomanyi nti amazima gakola ki gakawandasa nti bagala babulira amazima kati omukyalo ono yatuse ku airport abantu manye ebifaananyi ne bituuka ku social media nti ye bannange Ritah Kaggwa wuno mu tawuni atuuse ku airport akomyewo entebe engeri gyeyazayambaddemu n'engeri gy'adangizeemu enviri nga bomanyi nti nga bomanyi abantu abava ebweru ebiseera ebisinga ekyokujjanga eno mu Africa alaba nga tekikola nnyo nnyo mawulire so yazzenga bw'akola ki yazzenga bw'ayagala ebifaananyi baza ku social media buli muntu n'atandika okutisayizinga abamu ne bagaa nga afaananyi bakadaama abamu ne batankovumirya ebigato byayayambadde ebyayero aba ne baga ono si Ritah Kaggwa balaka gwe balese siye onaze siye ye origina asigadde okusinza ku bifaananyi bakola ki bye babulabako eri ku Snapchat bamulaba nga bamanyi byabakyala bateekamu filters bakola ki buli omuntu atandika okwogera ekikye bwe yatuse wano ne batanga ne bakali munaye nga bamanyi abo amawulire era Steve ne bamusojja ne bamugamba naye abantu nga bali mu kwebuuza lwaki lwaki ozooyambadde bwotyo lwaki ozoofaanana bwotyo omukyalo ono nga bw'omumanyi bw'ataggwaayo n'abagamba nti era nga bwe nfaanana nfaanana nga airport yammwe kyategeeza nti entebe airport efaanana n'ennyambala ye nti tekimwetaagisa kwambala high heels kwakweteekako kwambala bracelets kwambala zi necklace kwambala zi golden rings olw'ensonga nti airport teisaana kitiibwa ekyo ye amanyira ziri ezewa eza UK amawulire ago bwe gavuze ne gagwa abamu ku bantu batakolagana n'abaabalabe be omuli Zari ne Bad Black gaasookedde wa Bad Black olwamulabye n'agamba bannange kiki kino okitegeera kiki kino laba gwafaanana singa ebikiatisi yakomawo n'abeera wano bikibiki laba gutumusinga okunyirira bikibiki oyinza okugamba kikadda nga omanyi Bad Black gwatazikiza namwambalira namusabula na okitegeera era amawulire agamu ne gadda ku mukyala omu gwe tumanyi nga Zari the boss lady n'agamba bannange tunuulire mukama katonda weebale kuswaza balabe bange laba gwafaanana bonna ne bavumirire nki enfaanana y'omukyala ono kati nga omanyi Ritah Kaggwa tasemba nakyo olwavu awo ojjukira ali aleese omwami bawe mu musajja mu Nigeria alese n'abaana be bazze baludde okujjako mu Uganda n'omunigeria badde tajjanga kulaba ku basezaala be nabanazaala be olwamaze omukyala oyo n'addira n'agenda nayetereeza neyeekolako ng'amaze otuuka obulungi nozanga n'empewo ze Uganda zimufuuyeeko neyetekako ka makeup n'addamu n'akola ki n'addamu n'atereeza endabika ye nga gyalina okuba n'adda ku oligino ye abamu kwe bamumanyidde n'ajja ku zi interview bwe baze ku zi interview ne batandika omubuuza owaaye abantu nga bangi boogerere ki boogerere endabika gy'olimu ng'era abamu ku baakwogeredde Bad Black yakozere ki yabaddeko n'abuuza Bad Black kigwomwogerako oyo omukyala akyabeerayo mu Uganda muno zoyingambale simanyi nti mwali bwabanga yayogeddeko atyo first of all nze siri levoze ne bamugamba ne Zari bwati bwe yayogedde Bad Black yagambye mbolina mamonde badikuni n'agamba Ritah Kaggwa n'agamba nze abonebwe banjogerera nze siri levoze awo first of all Zari mukola ki musinga naye amugamba sha Zari omusinga wa
First of all, we small books. Bomi abo balaba ba small books. Ekigambo ndo small books kyategeeza mu kitegedde. Nti ebitabo tebalina wadde n'empapula z'okunnasa. Okitegeera? Ebitabo tebalina wadde n'empapula z'okunnasa. Era mbu bomi abo balaba obagatta. Bobagatta tebaasoma. Nti abasinga okusoma. First of all, n'agamba nze ndi lecturer wa physiology ku university emu mu UK. Ekyokubiri nnyina degree. Nina masters, nina ne PhD. Ewa siri levo zaabwe. Neba mubuza atobu runji. Neda vika. Na kama ze chisokera dala. Inze ozali musingo buchi. Musingo burunji. Nze teba ina weba akula chi. Teba siba ina weba ansala. Uchitegea. Sina we. Chaleke zanga lima kagama anti. Zali bambu wako plastic sajale. Uchitegea. Na kama ze putunulia figa yangi. Neda vika yangi. Nze ndi kuwa ligi no. Uchitegea. E chisokera dala. Echokubi. Echokusatu. I'm married. Ndi musajja mufumbo. Kyalekeza nti bano abamu atakinze. Tebalina baki? Tebalina basajja. Si bafumbo. Bataya ya butaya yabwe abakuono badakuono babakuono. Tiya yekitiba ky'obufumbo si kyangu. Era akikaliza n'agamba obufumbo si. Si buli muntu asobola okubeera married. Eze ndi married. Okitegeera. Munnaye teyakomyawo. Teyakomyawo n'agamba nze. Ndi mazo bufu. Zari is mazo five. Watawe badiblaka sija mkwala. Sija mwogira kuhu. Netu nuri ya kwenda. Vikanze ndi kuwa ligino yangi. Abomba singa. Choko echidala. Ndi mugaga. Buriche nina. Ncheko lide. Ni mamugamba wawu. Mugaga kweyogira kuhu. Ina wawu. Musajja mochi. Musajja bawu. Intubia bawu. Ina gama nze neko lide. First of all neko lide. Njine milimo jangi. Na ndi kichala. Ochitega. Nova blogger mkwala chimbu. Funa first of all ndi vice president wa Uganda Bloggers Association. Obakati yukuliruani simanyi. Munaye. Mchala litaka kwa. Na alagira dalantiba na wachala. Side voze. Na teza nukulege zanze. Bintu bie njine vyo buka gabi. Angebe njina service kila. Chateke zante aliku zari. Dizari vene ne vyo buka gabi. Ako lachi. Bia ina. Bia uni. Nge South Africa. Uwa uwa vena bichibi. Aosika. Neju kila. Zari. Shizoruse blandi. Ila. Abamu mwamula wako yaliko brand galwa Mercedes Benz South Africa. Abade ali brand ambassador wa soft care. Bana bako lazi pampas vichie wewe vitu. Aina ne endorsements nyingi nyo recently yagende Kenya. Yagende Kenya kula na kula mkoza appearance ku white party yayo. Oshitegera ku white party yayo mkilabu mwe yaba. Ebeda mwa abantu abagaga. Ndi avayo ne milioni chinana. So Ritah Kaggwa yagambe nze abutoba ngamba nze mbasinga buli kimu first of all tebasoma na kusoma ekyokubiri nze ni mukyala mufumbo nina omusajja ndi married n'empeta njina ne recently twakava mikolo nina n'abaana ndi organized ekirala nasoma ate nzira ndi mugaga n'ebyennyina byonna biki n'ebyennyina byonna nina byange ekirala musinga obulungi kubanga nze ndi kwoligino ate ye basala mukinga tengeza nti ono ali wa plastic surgery okitegera ali kategeza nti wa plastic surgery atoye ye bad black na gama za atoye ye CD levels ye sokera dala small books okitegera abo nala small books ze sikola CD levels zaabwe so mukyalo oyo mwali mugwanga era ya gambia agenda spending am like nga 6 weeks mwali no musajja wo mu Nigeria nemwe abakulaba bobo olaba Ritah Kaggwa no compare linga Ritah Kaggwa ne zali ne bad black Mulo za Ritah Kaggwa singa zali ni wala bad black hoyo ngabo mumulaba. Mubwe muba mkompeyari nze kubanga wawo chino. Zali mumumanyi mchala mbala gavu, mchala mugaga, mchala wamanyi, mchala watutumu. Wukompeyari nga wanu ani Ritah Kaggwa ni ya gamba wamanyi yu watutumu. Manjikibwa nukusinga ani, nukusinga zali. Wukompeyari nga bad black hoyo yetu mumanyi. Oshitegira. Wubwa mba mulaba. Ejo muna isara la mundu ze mbiga mwe mulaba nya singa wukompearinga ebitabo n'obulungi wukompearinga obulungi wano bichi so te muvaako ku part 1 extra tugenda kuba tubaletera ensonga endala tugenda kubaletera amawuli amalala ebinyuma ebiri musike ya entertainment mu filimu na mbuli kimu kyonna kyonna kyekifa ku serebuo kyekigudde ku serebuo tutuusewa bwe ebityo muziki ky'omupya Sinario chesige na maso mugwanga ku mukisawo cha entertainment mwekumire ku Power One Extra in program bakita the spotlight or live ne Brian Kista